tukakuwa saganya na ye nga manye tika furumi gachi lomba gambi mbade no kuduka kana wala ngeenda kuva ku step ku step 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 nga kutegeza chi otutambula na kulencha lona manyo budde buyise ono saa zili munana East African Standard Time ne Uganda manyo zili munana na ye twaga mbira nga mwera likira byonna so ensonga ezirwa mauli munga ulide na yo manyizi chinagamba chesta nakakasa 100% kugambi tubadde ne subyo kuva ku Monday wedde twa tukwasaganya ensonga zino ngaliwe emisose mitono tono wa nemi nenga twabi keeping a secretary na twagala bide rivalinga aliens okuva wiki wedde twali twagumba muno okuva ku Monday working days zino napaka Friday ne weekend oche chimuntu atandikide ku Monday eno nakuze tubadde tajazi badde Sunday era bino muganda wange wanaba funyika chance akogera ajabyo ogera abagaye pa nabagamaze cho nache nabagamba waliba avuddeyo mulimu kuuza yee patata yatugamba kino wawandika bino simanya atebe kibi kibi ajja kuba abagamba nti banalimba limba banalimba gama mazima wenjogera sawa zino sawa zino munana reporting a live from Kojaile ntusewo nabadde vuddeyo ka live nga magambi watugenda walisa chute conscious chifo cha detention center ericos budget surveillance nga atine security eriho naye tuwaguza na tutokawo abantu nga basatu yensonge kulu jenyaga lokulekera kugambe bisinga byonna abagala footage simanya bifananya simanya evidence ndabyaka mbata nso gatagatagatagatagatao photoshop naye abagala footage abagala details zonna nyaka kugambe sinza zide delivering kati oresawa oresawa amauye gano gafunise so nayenga ekiriwo ensonge enkulu kambalinza ngayo simanyo bat sound very clear simanyo ba sound very clear kubanga wendi walo sound jam mumbuli ba sound very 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 very, very clear mujja kuba muntegeza nayenga ndiko jaire sawa zino ngeza ko kuberanga investigative journalist sibisobola no ze siri journalist era ngeza ko kuberanga investigative journalist okuwa kanyama kasubi Ologa tochi susa pato. Mwana isaka kuli imba nzo. Manjini magiwa nzi niyange sibi ya kuli imba. Sibi ya kuli imba. Nonti until I come to the very truth. Na yungu gamba mazimanga wegali. Na yenga HDO. Kamba gambe katuna sound clear. Kali baganda bangi. So, njaga tugate gate tuve kulevo yemu. Njaga tugate nga tutambula tambula ebintu bino. Tugenda kubera wono unakurencha lona. Ebiri sensitive yetu tuitenda kugera tujja byogera kuba binsonga za mateeka na ebi wetagwa kumanyojja kubimanya kubanga omuntu gwetulidinga na public figure mwagala wabanji tashali wabuli Geoffrey Kajubirumbuye so chacho lwaki kwendi kuno sibira nako sawa zino sibira nako sawa zino na yenga yachamwa baganda bangi so ekiriwe ensonge soga yakogera ku nsonge muyoka mbagame sina chengenda kuogera nga sina chikonfirming 100% byemanyi binji na yesagala kuogera byesana ku confirming 100% ninebi munga sina moro authority byogera nga pato yugano omuntu wa wansi na bakama banga bansinga ko abaino soko byogera so saga kwetu miyinkiriza nakola lukesikesi na ye ekisinga obukulu nga munda byembagambye tubadde twakaveno twasibye yo nakulwa lero na ya mauli ulumazo furuma tubadene subi ndozo kumalina kuunga kumi ya mapeka waluwe misoso wanewali netufu na mauli le kufa msasa za zenja ulo nita weza zisinga zenja kupele unakuluancha na ye echisingo bukulu sakala bama liyanyo biseda echisingo bukulu ntitutusewo na baga yetugida kufakasavu kanyama point ya soka tutusewo ku detention center omusajja wa subi lo kubela uva wabadali ni batu confirminga inti afurumi ateredua I repeat, tutusewo. Mwanyo kufuna mauli le. Neko simu za tufunyeke zimu. Netu confirming. Ntusewo kati. Mpakati. Nabake na jidia kola hivu. Kwa hivu wade tugenda. Chifachiri msechulite. Temanyo msajia wanyiga mwene nabufumula yu na ye. Kuna jote neji blocking. So, nimu chituli chine chakoja hile sawa zino. Nabake tetugila kudawa. Tetugamba ate chino. Twin access kwa lawyer. Na yobude details zone singa tuzina kuzija ku legal team na ye ngama nyinti obude kwa 27 tuzinza kutawanya bantu sawa zino na ye nga tutusewo ni batu kakasa nti omusajja ye afulumya nchidamu era zimanyi pato siko ne kumacha mchitundu manyini mwengumbi ne kumacha tukerawo ko detention center
tukakasize dala katoto maloka kasize dala echencha kumacha then ebina bisigate ebiyo kumanya omusajja jali abagala ebifana nya abagala biche ebimuyinza obutabimanya e kwa muli mwabuza ali ruddawa aha sechulite papa sezi e kwa sechulite papa sezi totubuza wawa ali nange senza kuli manti ali wano ye ali wano bagalo tegera address mulonga ipata omusajja bugenda kusanga obo tonyumiza munyampi sawa zino tonyumiza munyampi yena so chenyizo kakasa sawa zino chenyizo bagambe chisokerwa ko songe muje nina however gami nchanke tukaira wera tukaira woka kasiza dalama mazima kati ya wota liwo hawo tukaira tutuse wo sawa zino ne batuka kasante omusajja ye bamutadde asikali betusanze ewo kati encha just waiting for formal statement okuveri legal team twagala formal statement okuveri aba kulembeza abantu wali komera lino obajitinyizo kuita detention center so sagala kwa communication ya informers of now nabaga manze kugamba ekintu kyamazo kakasa chikomi ko chinacho ekirunchi abyo no budete buli wala okucha kuza isando za zilinga nya okutuwa kusaa 10 nabige basawe mweyo okumacha otujjo kubanga tu confirmingira byonna badde kugamba I'm reporting live from Kojaili ku detention center tutusewo ne twatugamba nti omugagga ye taliwo ateredwa wabula sinza chikonfirming 100% kugambye encha inkera kugumbawo tutuchimalirize tabedde nga tumaliriza n'ensonga endala zonna olunaku lw'encha so details ezisinga obungi mwezi obutazifuna olunaku lwa leero naye tulina subi nti at least maybe not 90% maybe 99.9% mukama fayinza okuba ali bwe inako essimu gyenfunyeeko nezo manye byange mala kutuuka wali nekakasiza ddala mba sagala bintu byakulimba mba sagala bintu byabalimba nakolera ku allegation ezenjawulo so ebasajja mayibu bwyisaamu ko kugaali awo naye polisi obulaba bwyisaamu ko kugaali naye fete tutidde naawe era nga wabitegeera so kati kyekinyizo bagamba baganda bange katulinde olunaku olwenkya luke okuva bakama bange tusobole okuttaanya ensonga zino mu eriya ey'enjawulo tusobole okuttaanya ensonga zino ne legal team tusobole okuttaanya ensonga zino ne detention center mu kitundu tugumbyemu fete tujja kuvaamu ekyo nkigambiddewo tali kuseguka naawe tali kuseguka okujja ngu omusomesa amaze okulabwako however much mbagambye tubadde n'essuubi okuva noza wiiki ewe twali tusuubira Monday ewedde naye ne tugumba twali tujjanga buli lunaku waddewo emisoso naye katutwetaga confirminga mawulire gano bannaye bonna abaagala ebyessimu abayagala ebyaki ali luddawa tubagambye katusooke tukitwalire awo tulina details eziri twagasaa kulimba nsomesa bintu byakulimba ebyange mubimanyi from day one that is why mbeera selective n'ebigambo byange so katusigalenga emitima gikakkanye tusabe katonda amawulire gonna byemanyi bingi byesagala kugamba wano byetwagala osooka okuttaanyako ne bakama bange na buli kimu kyonna ne legal team kubanga ensonga gye tudiringa nayo eri very sensitive nkugambye olunaku lw'enkya omusajja n'olwaleero tumulabyeko tubaddewo olunaku lwonna mbali nakatoka mu Istanbul noza mbadde sinabana kubugumya mbyoge sawa ngemu kasimu ne kayita naye ne gamba anze byanga tete biba bya bigambo tete bya simu mbali n'osooka okudduka yate ku detention center ntuseewo n'abantu badde nga bantu basatu ase ne batuka kasanti omusajja ye afulumye tuli ntaki n'abantu ab'enjawulo kati details zizo n'ezisinga obukulu okonfirminga na buli kimu abaagala footage abaagala biki byonna n'abaagala okonfirminga katuzirinde zijja kuba zanfolodinga bagambye ensonga gye tudiringa nayo y'amateeka ensonga gye tudiringa nayo eri very sensitive atasobola yatuwe mulabe waffe chance tujja kuba tubikwata kannabwala mumanyi from day one ebiteetaga kwogera sibyogera then ebiteetaga okubyetaga okubulya public tujja bigamba public kyemanyi teri kuwebaka nze ate kati osobokulanga nebase naawe kosobokulanga nebase mwene embeera gye tulimu kati kuba kuyiriba naawe okimanyi 24/7 so kyekyo baganda bange kansigale ku ground byonna byemwetaaga okumanya essaawa ebula nnya zokka ndowooza obatudde buke wetuli twagumbye dda tulinga bajaasi era balwanyi akatundu kasirifu nnyo abatuuze bumwe bali bakola emirimu gyabwe mpolampola nebadigiza okulaba nga nabo bakola ebyabwe buli kimu kitambula waliwo ngamira patoli kulaivu ate abasajja oyinza okutresinga tebakulya n'ebinusu byo
patu jitambuza oluna kurencha mungeri yonanga jitusobola so mubereko tutambuze ensonga zino mpola mpola patu chema itako kumanya beta kufuluma weja kufuluma tuchageza ko kustegira nsonga eno kuva mu angle za zenja u manya ensonga jitulilinga nayo from day one but very sensitive na ye mukama katuyambe so muzikizo wachi siwagaliza kaungezi kalunji koja ile kuchiwe chema itako kumanya ukuve koja ile tuagumbia dark kutoketa gama ante chichie kwa friend tumuagala buwele fetuwa gumbia da ate matuwa gambe ate chichirivu ate pato ate tuulida vino kwete gumu la Luganda gami ya mazima gawa kwa taimu yago ya furumieta na furuma gami ya mazima gawa kwa taimu yago so chichu baganda bange mchitundu mwetu litu wa gumbia da zina sala wona awe chumuchimanyi mwenu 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 sala wongu iwawo so it will not be able to be wangari unfolding everything is unfolding ya atindo na kulwencha tujja kuba flat details in full tufine challenge yobudde tufine challenge yobudde so tujja kwa tuingejinga legal team tujja kwa tuingejinga bakama bange zimagesi na moral authority kula statement yezimu custom wadana bona tujja kwa tubayengejinga bye bye na moral authority yogera ebintu ebimu tuzelimu sina moral authority yogera then nabo kulembeze bwa koja ile detention center tujja kwa kula maybe formal statement na ye tutusewo tune batugamba betusanze wonti mukama wa faizo kubatali wonga from you na yebe singa obyo na ona kulencha tuli wala na bagamba chiba time kati chiwobo de ona kulencha luche then yebe singa byo na tujja kuba tubifuna mbujivu bwabyo pato Uganda omuntu wa wansi mukama katonda musikale dala abankumile ndi wano kocha ile tosola kunsigu kululawo noba weyita noba lutabayisira noba weyita tosola kunsigu kulula wano kati chikubulira Siva wano ne wobo kunamira papa. Siva wano ne wobo kunamira muzibe. Kicho kikubulirira wano. Katonizo konso zaate eri mu mailo mneka. Olugendo lwetu bade tutindi gabuli nako atonga imu musajja ate bagamba afulumi ate bichi. Ongeja resi tokawo. Gwe musajja gwe. So, byona byona baganda bange muzikirize mbagalize kire kirungi. Pato Uganda omuntu wa wansi ebisigadde byonna. Katusigaleko, katusigalenga tulinda. Ze timu no sirivu tusakunda mbuliri. Sasa kwalo adanga ba da yedrekoma kwatu tugende mugambia atusa kuonda banayi ngambo ngami sisoguka wo paka ngabili chimu chi settled so bagana mange muzikirize mbagali za kaunge za kalunji balisa gam kwe bakana sibasulide ka dot kano details hizo na muganda wafu abali bwe rubyo nebi tagi so kumanya tujja bimanya ona kulwencha okuva mpaka mabaffe nokuva mu angles ze channels ze zenja ulo mukama katonda abankomire. Don't take a photo this Saturday, Jimu. Aba je kwa de Jimu ya kwa kwa mkuu. Alright, pato Uganda omuteka mkuu. Omuntu wawansi nyongera okubala musako baganda bange mwena Jimu wanga ya bitundu byenja ulo. Nabaganda fetu agumbye da. Temu no sleep chemanyi we bali temu no sleep chemanyi we muli. Tuchivuze chintu emyezi nge Saturday juwedde. Nabagamba me, I don't give be a half truth. Njane kuwa amazima, ngabwe gatambula, njane kuwa amazima, agatali mchituli chona. So nyongi lobala msako baganda mangemu na jemuanga bitundu wenja ulo. Wenjogi ya sazi nundi mchituli chivaita koja ile. Mchituli chichimumu ganda wange, wada wanga jibanga jinuli yona. Nyongi lobala msako, nukubeba za jona, jemutu sako, engalo. Pato Uganda, omuntu wa wansi. Tugenda kuweleza, ebili sensitive, tuja bide kayo. Ebyeta gwe kogera tujja bili livalinga okuwa mazima chamanye muninze twagala basuza nga emitima jibe wanise twagala basuza nga emitima jibe teka mukuna emitima jibe wanise twagala mugendo okusula nga mumanyi chi ekiri ku ground ekitagisa okumanya abantu bwe bawera mpola tusibye mu kitundu kino twagumba okuva wiki ewedde okuva ku Monday twali twagumba on every single day basis okuja ku weekend enena bagamba nalina genda kuanda ground
Eh, kachaka liyo pato. Eh, nabagamba time is the best judge. Yep. So tuwae tuwa gumba, mchitundu chino kumala. Okuwa wiki wede, on every single day. Okuvya ku weekend jetu wali tutabira, wane tuwae tubira obuli. Buli lunaku, buli lunaku, lunaku wali tuwa CVA, no? Netu wali tuvanga yosa kumi na emu, kumi na bili. Nge subi wali, inga tumanyi, inga luwe chezi lingula wechiti, luwe chezi lingula wechiti, luwe chezi lingula wechiti. Na ye, ama uli olufuru mietu wali tuwa kavayo, nze bade na akatuka, nge nakaumula mundo weze. Bade sina weze na sawa, akatuka mu Istanbul. Nga nakatuka mu Istanbul, vitengane vitani koku hitingana. Then, nenga batu chechi tubonya abonya. Umusajja wali tumanyiwa, umusajja wali wetusiba. Luwa chita tuduka yate, tulave tugezo kutanya ensonga ezenja ulo. Tugezo kukwasaganya communication na kubambaloya. Wano, ne wali. Challenge, tuinanti obude, butu kutele, tinge manyo, official time zo kola. E, na ye, umusiba yiba mutesawa zona. Atesi simu yetake, umusiba sawa nukutewa kusawa. Mukago bemeka, na ye, saga tubawe mazima, gata tukiride, saga tubawe bintu, gata tukiride, nza mmanye vyange. Which echibira allegation echiwanga allegation chimanyi mwena mwagala okumanya le mitima jibe simbi dokumale banga den olwanga patongo olanda ganyo saka atabantu information ibayiteko kugambye reporting a live okuva wana mchitu chekoja ile lwaki bagoba yatozeyo ndizina gamba nze byange siji from eno take tachiba gamba so naita mu lawyer decision ne baji blocking ngatwa ji challenging nga jibali basazeyo nivaji blocking so kati wendi hezo kudamoja accessing ila mgana wa ingawa jubi wa nyonyola kuwa ali up to date watuna tumfunye kwa access so we tuliku ground 24/7 tiliku weba kenyo so nga nituwa katujimalirize kutuna maloji maliriza then tuja kwe yongira tuwa gala bantu babere mu botamanya ate chino tulimu era ya propaganda tulimu era ya blackmail tulimu yoga drive ino nabili ino nabili nina wagama time is the best judge amazima garuwa wako kutuka na yega tuka gakwashinga out obulimba obaddewo soka tusabe nti chetu subira chona chetambuli yako chiri ku track I'm very selective with my words sagala kubalimba saa kubalimba budde buyise na ye somanyo mitima jaka luba tuli seeking embera yonna tuli sikuma na westaina kusuka so nyangalobe bazabaganda bange mwena mujye baliko ekitundu mwetuli kitundu mwetulia watakabobe ya galamu kitundu wana kaloke koja hile kwaka stage nze koda okulaba nga abantu baganda bafe ngeza kono kulonde gano ni wali okulaba nga mwela mpula saga bantu message wa iteko pato Uganda omuntu wa wansi nyongira okubeba zako baganda bange mwena mu Afrika abali muganga Uganda abagazi baka juli Fred Lumbuye wetuliko kitundu wetulio kuwe nsonga zona from day one nabagamba time is the best judge. Time is the best judge. That has been my slogan from day one. So, katuso vidente vya nabia tutambuli lako. Tutambuli ya dala mumazima no werufu. So, pato Uganda ensonga. Eriemu, ebisinga ni mwagalo kumanya ona kuruwa lero. Challenge, tufunyente ya maulie gano. Gafurumie musawa za achido. Saa za achido nyo. Gambita gira. Timu ya balo ya tubakuwa sagane timu yona. Tupakuwa saganya na ye nga mani tikafurumi gachi romba gambi mbade no kuduka kana wala ngina kufa ku step ku step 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 nga kutegeza chi watutambula unakulo nchalo na manyobu debu isa wano saa zili munana East African Standard Time na Uganda manyezi zili munana na ye tuwaka mbeida honga mwela liikila vyo na so ensonge zili wa mauli munga uli de na yo manyizi chenda gamba chesta naka kasa 100% kugambi tubadde ne suvi okuva ku Monday wedde tuwa tukwasaganya ensonga zino nga waliwo emisose mitono tonowa nemi naye nga twabi keeping a secret nga twagala bide rivalinga audience okuva wiki wedde twali twagumba muno okuva ku Monday working days zizo na paka Friday ne weekend oche chimutu alitandikide ku Monday eno nako ze tubadde tajazi badde Sunday era bino muganda wange wana bafunyika chance akogera ajja byogera abagayi pa nabagamaze chona chona bagamba wali bavuddeyo mulimu kuuza ye patoya tugamba kino wawandika bino simanya ate bichi ajja kuba bagamba ati bana limba bana limba gamba mazima wenjogera sawa zino sawa zino munana reporting a live from Kojaile ntusewo na bade vudeo ka live ngamba gambi watugenda wali sachute conscious chifo cha detention center edicos badge surveillance nga atine security edo naye tuwaguza na tutokawo abantu ngaba satu yensonga enkulu jenjagala okukulekera kugamba ebisinga byonna abaagala footage simanya bifaananyi simanya evidence ndabyeka mbatandiso gatta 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 gattawo Photoshop naye
abagala footage abagala details zonna nga kugamba sinza zi delivering kati olwesawa olwesawa amawulire gano gafunise so naye nga ekiriwo ensonga enkulu kambalinze mukoneka tu manya balabe base message wekana kutambula munakasangayo simanyo bat sound delivery clear simanyo ba sound delivery clear kubanga wendi walo sound jam mumbuli ba sound very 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 very, very clear mujja kuba muntegeza nayenga ndiko jaire sawa kaga tochi susa pato mbona isaka kulimba nzo manyi magabanze nyange sibi yakulimba not until I come to the very truth ne kugamba mazimanga wegali nayenga echiriwo kambagambe katuna sound clear kale baganda bangi so njaga tugategate tuve ku level yem njaga tugatenga tutambula ebintu bino tugenda kubera wono una kurencha lonna ebiri sensitive yetu bidwe tena kogera tujja byogera kuba bisonga za mateka na ebi wetago kumanyoja kubimanya kubanga omuntu gwetulilinga na public figure mwagala wabanji tashali wabuli Geoffrey Kajubirumbuye. So, chachuwa chiku wendiku, nusibida nako sawa zino. Nusibida nako sawa zino. Na yenga. Usaru mafuta zile mevijitpe. Ya chonga. Ya chonga kanka. Chachiru waganda bangi. So. Echiru wa nsonge, soke yako gira kunsonge muyoka. Mbagame sina chengenda kuogira anga sina chikonfirming 100%. Bie manyi binji, na yesaga la kuogira bie sana confirming 100%. Ninebi munga sina moro authority yogera nga pato yugano mtu wa wansi na baka mabanga wansi nga ko abayino soko byogera so saka kwetu miyinkiriza nakola lukesi kesi na ye ekisinga obukulu nga munda byemba gambye tubadde twakaveno twasibye yo nakulwa lero na ye amauli olumazo fuluma tubadde subi ndozo kumali nna kunga 10 mabeka waliwe misoso ne wali wanne wali nitufuna amauli le kuba musase za zenja ulo nita ze singa zija kopera nakulwa ancha na ye ekisinga obukulu saka laba mali yanyu bisera ekisinga obukulu nti tutuusewo na baga tugenda kuva kasavu kanyama point esooka tutuusewo ku detention center omusajja bwasuubira okubeera oba wabaddaali ne batukonfaminga nti afulumye ateereddwa I repeat tutuusewo oluvannyuma lw'okufuna amawulire ne ku ssimu zetufunyeeko ezimu ne tukonfamingibwa ntuusewo kati empakati na baga najijeko live kwa twade tugenda kifo kirimu security temanya musajja bwanyiga munene bumfumulayo naye kunaji challenge na mukote decision yabwe kote neji blocking so ndi mu kitundu kino chakoja ile sawa zino na baga tetugira kudda tetugamba ate kino ate kina twin access kwa lawyer na obudde details zone singa tuzina kuzija ku legal team naye ngama nyinto obudde kwa 27 tuinza kutawanya bantu sawa zino naye nga tutuusewo ne batu kakasa nti omusajja ye afulumya nkiddamu era zimanyi pato siko nekumacha mu kitundu mwenyine mwengumbye nekumacha tukeerawo ku detention center tukakasize ddala kati otumala okakasize ddala ekyenkya kumacha then ebina bisigadde ebyokumanya omusajja gyali abagala ebifaananyi abagala biki ebimuyinza obutabimanya kwa mulimu abuuza ali luddawa aha security purposes for security purposes totubuuza wawa ali nange sinza kulima nti ali wano yeye ali wano bagala otegeera address mulonga mpata omusajja bugenda kusanga obo tonyumiza munyampi sawa zino tonyumiza munyampi yena so chenyizo kakasa sawa zino chenyizo bagambe ekisokerwa ko songe muje nina however gami nchanke tukaira wera tukaira woka kakasiza dalama mazima kati ya water liwo hawo tukaira tutuse wo sawa zino ne batuka kasante omusajja ye bamutadde basikali betusanze ewo kati encha just waiting for formal statement okuveri legal team twagala formal statement okuveri aba kulembeza batu wali komera lino obajitinyizo kuita detention center so sagala kole communication ya informers of now nabaga manze kugamba ekintu kyamazo kakasa chikomi ku kinacho ekintu kya byo nobudde tabuli wala okucha kuza isando za zilinga nya okutuwa kusa 12 basawe mweyo okumacha otujjo kubanga tu confirmingira byonna badde kugamba I'm reporting live from Kojaili ku detention center tutusewo ne twatugamba nti omugagga ye taliwo atereddwa wabula
sinza chikonfirming 100% kugambi enchia inkera kugumba wo chito chimalirize tabede ningatumaliza nensonga endala zonna onakulwa enchia so details as single vunji mwezo kutazifuna onakulwa lero na ye tuina shubi enchia at least maybe not 90% maybe 99.9% mukama fainzo kuba ali bwet inako esimu jemfunyeko nezo manye byange mala kutoka waline kakasiza dala mba sagala bintu bya kulimba mba sagala bintu bya balimba nakolera allegation ezenja wu so yabasaje mayi boyisamu ko kugali yao nawo police obulaba boyisamu ko kugali naye pete tutidde nawe langa obitegera so kati chinyizo bagamba baganda bange katulinda unako ranger luche okuva bakama bange solo kutanya ensonga zino mu area yenja wulo somero kutanya ensonga zino ne legal team solo kutanya ensonga zino ne detention center mu kitundu tugumbye mu tujja kuvamu echo nchigambide tali kuseguka nawe tali kuseguka kuja ngo musomesa amaze okulabwa ako aweva machi mbagambye tubade ne subi okuva doza week we try subira Monday wedde na ye ne tugumba tubaye tujanga buli nako buli nako buli nako buli nako buli nako wadde we misoso na ye katutweta ga confirminga maulite gano bannaye mwena bonna abaagala ebyessimu abeyagala ebyaki aliruddawa tubagambye katusoke tukitwalira awo tuline details eziri twagasaa kulimba zomaisa bintu bya kulimba byange mbimanyi from day one that is why mbera selective n'ebigambo byange so katusigalenga emitima jikakanye tusabe Katonda amawulire gonna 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 byemanyi bingi byesagala kugamba wano byetwagala osooka okuttaanyako ne bakama bange na buli kimu kyonna ne legal team kubanga ensonga gye tudiringa nayo eri very sensitive nkugambye olunaku lw'enkya omusajja n'olwaleero tumulabyeko tubaddewo olunaku lwonna mbali nakatoka mu Istanbul nozamate sinabana kubugumyambo yogesa wange kasimu ne kayita naye ne gamba anze byanga tete biba bya bigambo tete bya simu mbali n'osooka okudduka yate ku detention center ntuseewo tutuseewo n'abantu baddenga abantu basatu asi ne batuka kasanti omusajja ye afulumye tuli ntaki n'abantu ab'enjawulo kati details zizo n'ezisinga obukulu okonfirminga na buli kimu abagala footage abagala biki byonna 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 n'abagala okonfirminga katuzirinde zijja kuba zanfoldinga bagambye ensonga gye tudiringa nayo y'amateeka ensonga gye tudiringa nayo eri very sensitive alasaba yatuwe mulabe waffe chance tujja kuba tubikwata kannabwala mumanyi from day one ebiteetaga kwogera sibyogera then ebiteetaga okubyetaga okubulya public tujja bigamba public kyemanyi teri kuweba kanze ate olwo sokulanga nebase naawe kusokulanga nebase mwene embeera gye tulimu kati kuba kuyiriba nawe okimanyi 24/7 so kyekyo baganda bange kansigale ku ground byonna bimwetaaga okumanya essaawa ebula nnya zokka ndowooza obatubudde buke we tuli twagumbye dda tulinga bajaasi era balwanyi akatundu kasirifu nnyo akatundu kakirifu nnyo abatuuze bumwe bali bakola emirimu gyabwe mpolampola nabadigize okulabanga nabo bakola ebyabwe buli kimu kitambula waliwo ngamye ali pata oli kulaivu ate abasajja oyinza okutulesinga tebakulya n'ebinusu byo tebakulya n'ebinusu muganda wange so ensonga eyo baganda bange mwenna tugaba tugitambuza olunaku lw'enkya bino nabiri nera bagamba time is the best judge amazima galwawo okutuuka naye gatuuka gakwashinga out obulimba obaddewo so katusabe nti kyetusuubira kyonna kyetutambulirako kiri ku track I'm very selective with my words sagala kubalimba saa kubalimba obudde buyise naye somanya omutima gyakaluba tuli seeking embeera yonna ate bantu waliwo abangambye olumbye osaazi nekitundu kyolumbako natuuse dda naawe nze mankugambye natuuse dda mukitundu mwendi natuuse dda mukitundu kasimayiro okalaba tugezaako kwasaganya kino nakiri so nga tudiringana za kooti songa zetudiringa nayo ziri legal so bampaddemu advise okuzikwata nakobwegendeza ate sinaze moral authority deliveringa bintu bino waliwo bakama bange abansingako naye mbako wenkoma manyiwe nina okukoma newe sitalina kusukka so nyangalo bebaza baganda bange mwenna mujje baliko ekitundu mwetuli ekitundu mwetuli abatakabo beyagala mu kitundu wano kaloke kojaire paka stage nzeeko dda okulabanga abantu baganda baffe ngezaako nokulonda gano newali okulaba nga emuwera mpolampola saga bantu message bayiteko pato Uganda omuntu wa wansi nyongera okubebazaako baganda bange mwenna mu Africa abali mu ganga Uganda abagazi bakajubi Fred Lumbuye
wetuli ko kitundu fe wetuli ku ensonga zonna from day one nabagamba time is the best judge, time is the best judge, that has been my slogan from day one. So katusubire nti byonna byetutambulirako tutambulira ddala mu mazima n'obwerufu. So pato Uganda ensonga eriemu ebisinga byemwagala okumanya ona ku lwaleero challenge tufunye nti amawulire gano gafulumye mu ssaawa za kiro, saa za kiro nnyo nga mbitegeera ttiimu y'abalooya tubakwasaganya ne ttiimu yonna tubakwasaganya naye nga mmanyi nti gafulumye ga kiro mbagambye mbadde nina okudduka ka nnabwala ngenda kuva ku step ku step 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 nga nkutegeeza ki otutambula olunaku lw'enkya lwonna manyi obudde buyise wano saa ziri 8 East African Standard Time ne Uganda manyi ziri 8 naye twagala mumbeerawo nga mweraliikira byonna. So ensonga eziriwo amawulire mugawulidde naye omanyinzi kyenagamba kyesitannakakasa 100% kugambye tubadde n'essuubi okuva ku Mmande ewedde tuba tukwasaganya ensonga zino nga waliwo emisoso emitonotono wannemi naye nga twabikeepinga secret nga twagala bidde rivalinga eriensi okuva wiiki ewedde twali twagumba muno okuva ku Mmande working days zonna paka Friday ne wiiki eno kyekimu twali tutandikiddewo ku Mmande eno naku ze tubadde tutajazi badde Sunday era bino muganda wange wanabafunye kacyansi akoogera ajja byogera abagabe pato nabagamba nze kyonna kye nabagamba wali bavuddeyo muli mubuuza ye pato yatugamba kino wawandiika bino simanya ate biki biki ajja kuba abagamba nti banalimbalimba banalimbagamba mazima wenjogera sawa zino saa ziri 8 reporting a live from Kojaire ntusewo nabadde nvuddeyo ka live nga mbagambye watugenda wali se twitter conscious kifo kya detention center ericose budget surveillance nga atine security eriho naye tuwaguza na tutokawo abantu nga basatu yensonga enkulu jenyagala okukulekera kugamba ebisinga byonna abaagala footage simanya bifaananyi simanya evidence ndabyeka mbatandiso gatta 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 gattawo photoshop naye abaagala footage abaagala details zonna nga kugamba sinza zi delivering kati olwessaawa olwessaawa amawulire gano egafunise. So naye nga ekiriwo ensonga enkulu kambalinze mukoneka tu manya balabe base message we kana kutambula munaka sangayo simanyo bat sound eri very clear simanyo ba sound eri very clear kubanga wendi walo sound jam mumbuli ba sound eri very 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 clear munja kuba muntegeza nayenga ndiko jaire sawa zino ngeza ko kuberanga investigative journalist sibisobola nonze sibi journalist era ngeza ko kuberanga investigative journalist okuwa kanyama kasubi olaga tochi susa pato mbona isa kulimba nzo manyi mbaga banze byange sibi yakulimba sibi yakulimba not until I come to the very truth ne kugamba mazima anga wegali nayenga ekiriwo kambagambe katulo sound clear kale baganda bange. So njaga tugategate tuve ku level yemu njaga tugatenga tutambula tambula ebintu bino tugenda kubera wono na kulwencha lonna ebiri sensitive yetu bidwe tena kogera tujja byogera kuba bisonga za mateeka na ebi wetaga okumanya ojja kubimanya kubanga omuntu gwe tulilinga naye public figure mwabala w'abangi tashali wa bulijjo Fred Kajubirumbuye. So kyekyo lwaki kwendi kuno sibira nako sawa zino nno sibira nako sawa zino nayenga ekyekiriwo baganda bange. So ekiriwo ensonga esoka ya kwogera ku nsonga emu yokka mbagambe sinna kyeŋŋenda kwogera nga sinna kikonfaminga 100% byemmanyi bingi naye saagala kwogera byesanaba konfaminga 100% nina ebimu nga sinna moral authority ebyogera nga pato Uganda omuntu wa wansi nabakama banga abansingako abalina osooka byogera. So saagala kwetumiyinkiriza nakola lukesikesi naye ekisinga obukulu nga emunda bye mbagambye tubadde twakava eno twasiibyeyo olunaku lwaleero naye amawulire olumaze ofuluma tubadde n'essuubi ndowooza okumala ennaku nga 10 emabega waliwo emisoso wanewali wanewali ne tufuna amawulire okuva mu ssaasa ez'enjawulo details ezisinga zijja kubeera olunaku lwankya naye ekisinga obukulu saagala bamalira nnyo biseera ekisinga obukulu nti tutuuseewo nabagenye tugenda kuva kasavu kanyama point esooka tutuuseewo ku detention center omusajja bw'asuubira okubeera oba w'abaddaali ne batukonfaminga nti afulumye ateereddwa. I repeat, tutuusewo oluvannyuma lw'okufuna amawulire ne ku ssimu zetufunyeeko ezimu ne tukonfamingibwa ntuusewo kati enva kati nabagenda gijjeko live kubaye twadde tugenda kifo kirimu security temanyi omusajja bwannyigamu nene bunfuumuulayo naye nagichallenginga mu court decision yaabwe
edi koti neji blocking so ndi mchitu ni chine chakoja hile sawa zino na bagari tetugila kuda watetu gamba ate chino ate chino a twin access kwa lawyer na yobude details on this ingatu tunakuzi japo legal team na ye ngama nyitu wabude kwa 27 tuniza kutawa nyabantu sawa zino na ye ingatu tuseo ni watu kakasanti kwa msajja ye afurumia nchidamu era zimanyi pato siko ne kumacha mchitu ni manjini mwengumbi ne kumacha tukera wo ne kumacha tukera wo kwa detention center tukakasize dala katuotu malo kakasize dala eche encha kumacha then vina avisiga de hivyo kumanyo msajia jali ya bagali vifana ni ya bagali vichevi mwizo utavimanya kwa mwini mwabuza aliru dawa aha sechulite papa sezi kwa sechulite papa sezi tutubuza wawa aliru nange senza kuli manti aliwano ye aliwano waga tutege la address mwunga ipatobu sajia bugenda kusanga tonyumiza mwenyampi sawa zini tonyumiza mwenyampi ye na so chenyezo kakasa sawa zino chenyezo bagambe chiso kero wako usonge mwenye nina however gami nchi anke tukaira wera tukaira wako kakasiza dalama zimati kati ya wota liwo hawa tukaira wako tutusewo sawa zino niba tukakasa nti umusajia ye mbamu tade asika libe tusanze yewo kati encha just waiting for formal statement okuveri legal team tuagala formal statement okuveri aba kulembeza batu wale kumila lino obajitinizo kuita detention center so sagala kwa communication yali informal as of now na baga manze kugambe chintu chema zoku kakasa chikomi kuchinacho chulunchi avyo nobu detabuli wala okucha tukweza hesa ando za zili inga nya okutuwa kusawa kumina bidevasa wemwe yokumacha utujo kubanga tu confirming ila biona badine kugamba I'm reporting live from Kojaili ku detention center tutusewo ni twatu gamba anti omugagga ye taliwo ateredwa wabula sinza chi confirming 100% kugambi encha inkera kugumba wo chitu chimalirize tabedde ni atumaliza nensonga endala zonna onakuru encha so details ezisinga obunji mwezo kutazifuna onakuru wa lero na ye tuina shubi nti at least maybe not 90% maybe 99.9% mukama fainzi okuba ali bwet inako esimu jemfunyeko nezo manye byange mala kutoka waline kakasiza dala mba sagala bintu bya kulimba mba sagala bintu bya balimba nakolera allegation ezenja wu so yosaje mayibu yisamu ko kugali yao nawo police obulaba yisamu ko kugali naye fete tutidde nawe ranga wobitegera so katse chinyizo bagamba baganda bange katulinda unako rancher luche okuva bamakbaka mabange solo kutanya ensonga zino mu area yenja ulo somero kutanya ensonga zino ne legal team somero kutanya ensonga zino ne detention center mu kitundu tugumbye mu tujja kuvamu echo nchigambide tali kuseguka nawe tali kuseguka kuja ngo musomesa amaze okulabu wako however much mbagambye tubade ne subi okuva noza week we try to subira Monday wedde na ye ne tugumba tubade tujanga bulinaku wadde we misoso na ye katutweta ga confirming maulite gano banna imwe bonna abagale bya simu abyagale bya chi aliruddawa tubagambe katusogete kitwalira awo tuline details ezili twagasaka kulimba zomaisa bintu bya kulimba byange mbiba nyi from day one that is why imbera selective ne bigambo byange so katusigalenge emitima jikakanye tusabe katonda amauli ego nagonna bye manyi bingi bye sagala kugamba wano bye twagala soko okutanya ko ne bakama bange na buli kimu kyonna ne legal team kumange ensonga jetudiringa nayo eri very sensitive niko gambye lunaku lwenkya omusajja n'olwaleero tumulabyeko tubaddewo lunaku lwonna mbali nakatoka mu Istanbul noza mandi sinabana kupungu myambo yogesa wange kasimu ne kayita na ye ne gamba anze byanga tete bya bigambo tete bya simu mbali no soko okudduka yate ku detention center tutusewo na bantu baddenga bantu basatu atene batuka kasanti omusajja ye afurumye tuli in touch n'abantu abenjawulo kati details zizo nezi singa obukulu okonfirminga na buli kimu abagala footage abagala bichi byonna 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 n'abagala okonfirminga katuzirinde zijja kuba zanfollowinga bagambye ensonga gye tubiringa nayo ya mateeka ensonga gye tubiringa nayo eri very sensitive alasaka tuwe mulabe wa fair chance tujja kuba tubikwata kannabwala mumanyi from day one ebiteeta kwa kuogera sibyogera then ebiteeta okubiyeta okubulya public tujja bigamba public
chemanye teri kuweba kanze tusa atero sokulanga neba senawe kusokulanga neba semwene mbira je tulimu katikuba kuyidi banawo chemanye 24/7 so chesho baganda bange kansigale ku ground yena imweta go kumanya esawe bula nyazoka ndowoza obutubide buche wetu itwa gumbi edda tulinga bajasi era balwanyi akatundu kasirifu nyo akatundu kachifu nyaba tuze bumwe bali bakole emirimu jabwe mpola nabadigize okulabanga nabo bakole ebyabwe buli kimu kitambula waliwanga mira ya patoli ku live atabasaje wenzo ko dressing atabakulya ne bino subyo atabakulya ne bino muganda wange so ensonga yi baganda bange mwena tugaba tujitambuza oluna ku rencha ngeri yo nanga jitusobola so mubereko tutambuze ensonga zino mpola mpola buli kimu tawo kumanya beta kufuluma beja kufuluma tuchagezako kusitegera nsonga eno kuva mu angle zezenjawulo manya ensonga jitulinga nayo from day one ebadde very sensitive na ye mukama katuyambe so muziki zo yachi sibagaliza kaungezi kalunji koja ile kuchiwe chiwaita kumanya kuve koja ile twagumbye da tutoketa gamba tchichi ka friend tumwagala bweri fa twagumbye da ate bantu bagambe ate chiye chiliwo ate pato ate ate tuulira bino kwete gwomola Luganda gamba mazima gabako time yago yafulumye tanna fuluma gamba mazima gabako time yago so checho baganda bange mu kitundu mwetu litwagumbye da jana salawo nawe chomo chimanyi mwe nomunyi twasalawo gwe wawo so it will not be kuba tubiba wanga eri unfollowed na events nga is unfollowed nga atindo na kulonya tuja kuba flat details in full tufune challenge yo budde tufune challenge yo budde so tuja kuba tuinge jinga ligo team tuja kuba tuinge jinga baka mabange zimagesi na moral authority kula statement yezimu custom wadana bona tuja kuba tubainge jinga bye bye na moral authority yogera ebintu ebimu zimu sina moral authority yogera then nabo kulembeze bwa koja ile detention center kuja kwa kukola maybe formal statement na ye tutusewo tune batugamba betusanze wonti mukama wafanyizo kubatali wonga from you na ye bisinga byo na ona kulencha tuli wala na bagamba chipa time kati chiwo bodo ona kulencha luche then ye bisinga byo na tujja kuba tubifuna mbuji vubwa byo pato Uganda omuntu wa wansi mukama Katonda musikale dala abankumile ndi wano koja ile tosola kunsigukululawo noba weyita noba lutabayisira noba weyita tosola kunsigukulula wano kati ekyo kubulira siva wano noba okunamira papa siva wano noba okunamira muzibe ekyo kikubulira wano katoyiza okunso zaate eri mu mailo mmeka olugendo lwetu bade tutindiga buli nako atongaye mu musajja ate bagamba afulumi ate biki ongeja atesitukawo gwe musajja gwe so Jena vyo na baganda bange, muzikiti zembagali za chile chinunji, pato Uganda omuntu wa wansi. Evi siga debyo na, katusigaleko, katusigalenga tulinda. Zetimu no sirivu, tusa kunda mbuliri. Tusa kwa wada ngamba, kuma wata tugende mbogambia, tusa kunda banayi ngamboga. Siso guka wu, paka ngabilichi mwichi settled. So, baganda bange, muzikiti zembagali za kaunge za kalunji. Mbali sagamu, kwe bakanga sifasu lide yuka doti kano. Dite uzizo na, muganda wafu wabali buweru, yon nebi etagi so kumanya. Tujabimanya ona kurwencha okuva mpaka mabaffe nokuva mu angles de channels ezenja uro mukama Katonda abankumire.